Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is your brother Abd Aziz to inform me your honor and ism and delivers from me a few concerns that King Faisal be a senior secondary school found in Chinatown Council, 1 kilometer of Namtamba Road, is in source of his product and therefore reserves all rights to prohibit the professional film. It is our prayer that you listen carefully to the foreign translations of the Holy Quran delivered by Sheikh Ismail Sulaiman Qatar. All access in this product remain exceptional original to us and we are for chance to take full responsibility for such. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On a good day, I'm going to sit up Brazil. I take this up already to have a family now when I'm younger, but what you want to do? On Monday, go to Tuesday, I'm going to say Allah, it's the Kuvu Quran, or Kuzizam Marobos in Uganda, probably Katambikano. Kwa kodi wa mkazi wa kishu Ismaila Sulaiman Nkata okuva ku King Faisal B Islamic Senior Secondary School elisangwa mu Michana Town Council kilomita emu wakute olukudu lude na mutama tukawa Allah hakusewisi okuli zovuru njino vregendere zovura tukutegi ezanti evya nagyo nasanga vyo vikatambika no sili gendere nekuruwe nsongeyo ove nsongeyo kuruwe nsongeyo kuwabula tukusaba mbobosa vodo tukile kunamba zino zero msafu msafu piri chenda munya sabu mutano chenda munana oba zero msabu msabu piri asatu msabu chenda msatu wakaga munya oba zero msabu zero piri asatu msabu chenda msatu wakaga munya boba tusivote tukusaba kuwa kutegele disinga o uze kuwa masepa msitunda ula itanga wakusinga o kumaji uwa lingyo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد بسم الله الرحمن الرحيم سورة إبراهيم الله يجتانك غاقاما ألف لام را وقالت الله أعلم بمراده الله يسنقو كمان يكيرو بلواتي نيتجين بلو مكسير سنيك تيزو ربو تواتي لابان في عروس تاتان بك السورة من يكتيمو نقو يقام مصورة القلم نون مصورة اندلنا قام بانتقاف عروس تاتان من يكتب بلي نقو يقام مصورة طه ياسين رسنا اشكرا من يكتا ساتو الف لام ميم الف لام را كتاب شنو القرآن انزلناه تواتي السيري بن نبي محمد انزلناه اليك تواتي السجوري بن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبيرينغو تشكوز ساتي لتخرج الناس من الظلمات وبيرينغو جاران تمو بزيكي زاري وبتمنى الله سبحانه وتعالى إذ يالي بقوتي كده كتبماني تكوفو شاكو السنزا إذا كتبماني الله سبحانه وتعالى بتابو عينو كسنزوا وبتوفو بو كسنزوا وبجم غزيكي زاقاري جبابوتي كده مانجي وبيقواتا كنانو كتغي إلى الله إلى النور وبرقيت تانغاري توب السلام بإذن ربهم Uruoku kiliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala Uyumulizu wawe Uberingu watuara Uwabala gilida Ila suratil azizil hamid Kaliringa batiri kubo Egroko fiu Eriyo erina batu siri Allah yowu yinza Ujwamanya tawangulwa Alhamid Atendiri zibwa Ila yebazimu ilitondiri yonamu kutuwa lida wamu الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض الله سبحانه وتعالى ينني نبرين تجن نبر مقرن موسي وويلون يقوبا وويلون أرسني ومري روبيت وويلون وويلون أكبنا بنا بالكافرين قل بيريابو أبا وكان القرآن Kuli berabu, abatakiriza mateka ga Allah, abatakiriza dini busilamu kuberanga, abajibaji kuberiro baba silamka, min azabin sajid, etikendo kuberi chibonerizo, ibiwobe bagenda kubifuna abatakiriza, ibigendo kuberamu chibonerizo chikilifu, eshogurumi, omwekecha wakuru kuna kuwenkomerero. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة عبابة زيو وقادرة نوكتي تيبيو قدرلو برامو بيسينو Ebabira ngabira biri jeddaro kolera obulambu akhira nebasukurumya obulambu ensero nebubalire ebiseera obulambu ensero nebubiranga bwebubalirije sente zaabwe n'ebirowoozo nga babukolereranga abatajja kuvaako nebabira ngabira biri jeddala era basudde muguluka okukolerera obulambu akhira wayasudduuna an sabiilillah nebabiranga ate bakola kaweefube ow'okuteeka emisanvu mu kkubo lya Allah ويبغونها عوجا غبانو نيوكو بيران تيكو بيري بالي تيكا مواما كونا أبانت بابيرين غباباكو مراما بابيرين غباباكو بيرينا غوبو وبلما وبتيكت باكو قوليا الله سبحانه وتعالى أولئك في ضلال بعيد أبانت بابو بالي مبوزوكي ورينيو أباكارو كبيران غباو قولا بانتو بابا كامي وكباكو كبير قروكفو الله سبحانه وتعالى لياني تدابا الدبي Nibabiranga bubagara, baliteke kekubulia Allah, obu wakatirwa, baliteke kekubulia Allah, obu kubo, obu nabikanti buchami abantu, kubanga bubeira buteba gana nende uoza zaabwe, bubeira buteba gana nende kebagara, Allah subhanahu wa ta'ala abagambi mwabatakiriza, ababirangi kubulia Allah, mwagaru kubiranti, mulichami ya ni mungula abantu, basaburo kukubelelevi, yebiteba gana nende uoza zaabwe, abaraga nisizza kibonereze kiruma n'okubeera mu biwoobi ku lunaku lw'enkomerero wama arsalna lirasulin illa bilisaani qawmihi liyubayina lahum fayudillu llahu man yashaa'u wahdi man yashaa'u wahuwa alazizu lhakim wama arsalna fisukumanga min rasulin mubakayinna illo kujjako bwe twali tutumya afaanana atya bilisaani qawmihi nga tumutuma n'olulimi lw'abantu be ng'ayogera olulimi abantu be lwe boogera basobole okubeera nga bategeera bulungi amateeka ga Allah liyubayina lahum abeere ng'abannyonnyola bulungi bategeere kubanga abeera mwana muzaale mu bo era olulimi alutegeera bulungi ng'era nabo bamutegeera bulungi nga bamufuna buli kyonna ky'ayagala okubategeeza Nibabira nga batikira bulungi olw'okubeera nti bakwatagana mu lulimi fayudillu llahu man yasha naye Allah yabuzanga era abuza gw'ayagadde awamu n'okubeera nti ensonga zonna ziba zitegerekeka bulungi wayahdi man yasha nabeera ng'aluŋŋamya gw'aba ayagadde wahuwa alazizi Allah yatawangulibwa alhakimu Allah atakola nsobi buli kyonna kyakola akikola mu kifo ekisaanidde ate era nga tawangulwa lw'ekyo ky'aba asazeewo tewali ayinza kubeera nti waggulu we waliwo omuntu omulala ajulira oba waliyo okujulira oluvannyuma lw'okubeera nti alamudde awo tutegeera bulungi nnyo nti abantu balina okubeera nga beenyumiririza mu nnimi zaabwe Allah subhanahu wata'ala ze yabawa kubanga bannabbi bonna abajja ku nsi kuno baali nga bajja n'ennimi zaabwe era nga mwe basabira era nga mwe bategerera Allah subhanahu wata'ala Allah subhanahu wata'ala n'aleeta nnabbi eyali omuwarabu mu bannabbi bonna yali nabiyuna Muhammadu sallallahu alaihi wasallama neyeba Ibrahimu baayogeranga ennimi zaabwe bamuusa baayogeranga ennimi zaabwe baisa baayogeranga ennimi zaabwe nga mwe bategerera Allah nga mwe bakolera dda'wa nga mwe basabira Allah kale n'omuntu asaanye kunyooma lulimi lwe
ngababinga tasobodde kufuna sheikh amusabira dduwa yali baddinga olulimi lwa lukozesa n'abeera ng'asaba Allah subhanahu wa ta'ala kubanga Allah yennannyini nnini era kimu ku yayogera ebiraga obuyinza bwe ku kimu kye yayogera ekiraga obubonero obukulu okubeera nti tiina ennimi ez'enjawulo kale omuntu asaanye kubeera ng'anyooma olulimi lwe n'abeera ng'agaana okwesabira olw'okubeera nti amanyi olulimi lwarabu Allah akutegeezezza nti bannabbi abaayita tebaali nga bawarabu bajjanga n'ennimi z'abantu b'ekitundu kyabwe tebabeera nga bwe bakolera emikolo gyonna Allah subhanahu wa ta'ala gye yabanga ayagadde babeere nga bakikola. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. ولقد أرسلنا موسى مزمى فتوى من موسى di ayatina ne tumuwa amateeka agaffe an akhriji qaumaka gendo obeere ng'ojja abantu bo mina dhulumaati mu bizikiza ebyali babuutikidde eby'obutamanya Allah ila nuuri babeere nga bagenda ey'ekitangaala eky'okutegeera Allah nga bwe baali bannyonnyoddwa mu kitabo kya Musa Tawraat wadhakkiruhum wabajjukize bi ayami llah ennaku za Allah subhanahu wa ta'ala nnyingi ze yabayisaamu ezaali ez'ebizibu Allah subhanahu wa ta'ala yabawonya Firawo okubatulugunya n'abeera nga Allah subhanahu wa ta'ala abasomosezza ennyanja ate bwe baamala okusomoka Allah n'abawa manna wassalwa n'abawa ebyokulya n'abawa ebyokunywa ne babeera nga baali siri ekyetaaga okunywa n'agamba Musa alayhi ssalaamu akube n'omuggo gw'ejjinja ne lijja livaamu ensulo oba ne lujja livaamu ensulo kkumi nabbiri ng'ebika byabwe era bwe byali ekkumi n'ebibiri bajjukize ebiseera ebyali ebikulu ennyo Allah bwe yajja abayisa mu bizibu inna mazima ddala fi dhalika mu ekyo ky'ono bwe obajjukizza la ayatin mujja kubeeramu obubonero bwe bajja okutunuulira balabe nti Allah subhanahu wa ta'ala yali abaagala nnyo era yalinga mu kubaagala alina kyabanoonyaamu kubeera nga bamutegeera Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti obubonero obwo bujja kubayamba naye bujja kusinga kuyamba likulli sabbaarin buli yenna alabika nti mugumiikiriza ekisukkiridde shakuuron ate yeebaza n'ayitiriza ajja kubeera nga yeebaza kubanga Allah subhanahu wa ta'ala abantu abo yabateekako ebyamagero bingi nnyo ate nga babiraba n'amaaso gaabwe Allah subhanahu wa ta'ala agambye Musa abajjukize gye nvudde waabwe engeri gye bazze batambulamu Allah subhanahu wa ta'ala ng'abayisa mu bizibu ebyali batuusibwako Firawuna. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ قال موسى لقومه جكرا موسى ويقام بابانت به اذكروا مجكرا نعمة الله عليكم اتنقر الله تيتيككم ببني إسرائيل إذ أنجاكم ندل مجكرا كسيرا ويلون يزا من آل فرعون أبانت بفراو يسومونكم سوء العذاب أبابا لبابا توساكو يجري أبانك بابا كومبيا كوبيكا بيبوني رزيلين جاورو nga babazinya endubaali nga babatulugunya mu ngeri ez'enjawulo wayudhabihuuna abinaakum baasalanga abaana bamwe abalenzi ne babatta obw'okutya okubeera nti abalenzi abo bayinza okubajjako obufuzi wayastahiyuuna nisaakum ne balikawo abaana bamwe abawala basobole okubakolera obwa awusigaalo nga batulugunyizibwa mu ngeri ez'ebika eby'enjawulo wafi dhalikum ne mu ekyo nno Allah subhanahu wa ta'ala yabajjukiza mu gyenvudde wammwe balaa'un min rabbikum 'azhiim mwali mu ekigezo ekyali kiva eri omulezi wammwe Allah ekirabika nti kyali kinene nnyo. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. وإذ تأذن ربكم مجكر الله سبحانه وتعالى مريز ومريز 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 ومريز
لئن شكرتم سنجم نابيرا بيرزا لأزيدنكم نانجين جيتا يالي وكبيرا سنجاكو بونجرا ولئن كفرتم نهي سنجم نهي سمجري يتكافرين وبتبزا لمتصورة كبيرا مبزا الله سبحانه وتعالى بيابتو سزاكني ببابا ودي إن عذابي مشمنين تشبوني بزوجة عندكم وتبزا لشديد كيتي لفو era kikawunyo yeyoyo Allah subhanahu wa ta'ala walibashi kombe zako wa qala Musa in tasfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah la ghaniyyun hamid wa qala Musa ya gamba abantu be in tasfuru singamna salawu kubiranga muri bakafiri antum wa man fil ardi jami'an mwekinyini nababanyi musibona gabasa zewo kubira ntibajja kwibaza Allah subhanahu wa ta'ala byengira byabawadde babera gabasa zewo kwisa mbere yekafiri taba mukwibaza fa inna Allah mazima mukimanyenti Allah subhanahu wa ta'ala la ghaniyyun mukaggan yutaina cheye kuyaje muri somwe mwino bwita bujali hamidun atendirizibwa era yebazibwe bitonde bitali mu binje ba mu bantu muri mwama mwibaza mubitonde ebirala mwaba ebyebaza mubinyonyi mulimu ebyebaza ebyennyanja byebaza Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti singa munaaba muganyi okwebaza mwenkenyini babani Isirairi n'abali mu nsi bonna ne basalawo ne beekobaanira Allah ne bagaana okumwebaza talina kyasalwa ate bwe bamwebaza talina kyeyeyongerako Allah kubanga mugagga ate yeebazibwa ebintu bingi nnyo mu bitonde bye فلم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم تجبتوك أنك كما ولدك أبانك وأبايوك مسمون ريرو قوم نوح كما أبانك وأبايوك مريم بقوانو فأبازك إذا ما تبابك إذا نبأونا نبأونا لمياتو وعاد أبانت باعاد أبعاد أبات ميوان نبدي وابو يليهي تباهودو أما أولي لقابو تكفتوكا نكيرا تغماني تماني بنتو برياتا مبرا كبانتو بوملين بوغو وثمود نابا ثمود أبات ميوان نبدي وابو يليهي مغاندا وابو يتبو صالح تماني أنغا كبشيري أبقواكو والذين من بعدهم أبو بفوق الدباتون نيجو كيران تورفاني مروابو واري يلابر نبانجا بجواو لا يعلمهم إلا الله كذي أصبر لكم تكيرا موين دقواه وفجاك الله سبحانه وتعالى إكايا رمني أتيرا بابك بقبول الدرة فجاك بتكيرا جاءتهم رسلهم بالبينات أبابك بابي بابا جيران غانك بابا ليت الدوب ينيك وبابك لفجران تبابير الله سبحانه وتعالى وردوا أيديهم في أفواههم nebatira emikono jabwe nebajibutikira ku mimwa jabwe nebasalawo obutabaako kye boogera wadde okukkiriza nga kabuli n'akalagira ddala nti baali bagugubye okubeerako kye bakkiriza wadde okubeerako kye bakkaanya ne bannabyaba abaali bazze okubeera nga babasomesa eddiini ya Allah nebasalawo okubasiriikirira ne bagamba nti ebigambo byabwe teka tusirike boogere balikoowa wakaalu ne batuuka n'okugamba إنا كفرنا بما أرسلتم به ما زمرت وكيزا الدليل يبيمكم إدوانا بيوكم إلي تجتولي غابت أفير بباك دنبا النبباوي وإنا مزمر الدلف لفي شك تين موكب سابو سنوب تليب مطيبو مما تدعوننا إليه مريب مير يبيمتقو ركين دجبيري مغتوف تلينوب تليب مطيبو تلينوب كبيران تين نوكب سابو سا مير يبيمتقو كبيران تين تبيرين تبي كبيرين تفكم نزكير زي أفكيين نوني يبكتر رفجباريكو فسلين بمطيبو نيب بمريسة قالت رسلهم أفي الله شطر في السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى
قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت رسلهم أبابك بابا جانغمو أبابك بابا بارينغم بسيريبيون غبالين بسيوا nabo beerwananga ko ne babeeranga baddamu abantu abo ababalingisanga ne babagamba afillahi shakkun bannange ku Allah subhanahu wa ta'ala tumutadde wasiwasi w'okulingisa mbu temuli bamativu ebikwatagana ne Allah subhanahu wa ta'ala atuwadde obubaka tuyeringa tubaleetera mubiringa mutereera ebintu byatutumye byebuninamu obutali bumativu baatiri samawati wal ardi nga mukimanyi bulungi nti Allah yatonda eggulu n'ensi yaduukum abakowoola yagafura lakum abeerenga abasonyiwa nentonubikum amazambi gammwe wayuakhirakum abeerenga abawakati musobole okuwangaala ila ajalin musamma okutuuka buli omu atuuke ku kisanja ki Allah subhanahu wa ta'ala kiyamugerera okuwangaala mu bulamu bw'ensi qaalu baddangamu nga bagamba in antum temulimu abatulika abatukowoola enkya n'eggulo illa okuggyako bwe tuba tubatunuulidde tubalaba basharun mithluna muli bantu buntu abatufaanana temulina njawulo naffe turiduuna mwagala bwagazi antasuduuna okutuwugula n'okututeera emisanvu mu kkubo amma kaana yabudu aabaauna tuve ku ebyo bakadde baffe ne bajjajjaffe ne bakitaffe bye babadde bakinza okumala ebbanga eddene fa'tuuna mutuleetere byemuba musobola bisulfaanin mubiin ebyamagero obubuyinza obwannamaddala obulaga nti Allah subhanahu wa ta'ala yabuwadde obubaka obwo bwe muzze okutuleetera mutuleetereyo ensonga ezimatiza n'ebyamagero ebyenkukunala ebijjo tunnyonnyola nti ddala temuliko kituufu temubanga bupanzi kwagala kutujja ku bya nnono yaffe. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قالت رسلهم على كباب الدنجم لباب كامل inna hanu mazima fesuli illa okujjako nga bwe mwogedde basarun tuli bantu buntu mithlukum abafaanana nga mmwe walakinna allaha naye mukimanyi bulungi nti Allah subhanahu wa ta'ala yamunnu ala man yashaau min ibaade ateeka ebyengera byebyenjawulo kwoyo kwabayagadde mu baddu be wama kaana lana an na'tiyakum bisultaanin illa biiznillah ati tekiri mu buyinza bwaffe era tetukiinaako obusobozi okubeera nga tubaleetera ebyo bye mwagala tubaleetera ebikakasa obwannabbi bwaffe okujjako nga Allah akkiriza singa Allah abakkiriza tusobola okuleeta ebyamagero tusobola okuleeta byonna ebikakasa nti kye tuli kyekyo wa ala llahi ne ku Allah subhanahu wa ta'ala falyatawakkali lmuminuun abakkiriza gye basaanidde okwesigamira kubanga bwe bamwesigamira babeeranga beesigamidde awali obunywevu obwannamaddala. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وما لنا ألا نتوكل على الله يبنى في تبات ويسجى تسنجى في تبات ويسجى مجيل الله سبحانه وتعالى وقد هدانا أن الله سبحانه وتعالى يمزوك تلنغميا سبلنا ممكوك قفتك في نوك بيرانك تقواتا الله سبحانه وتعالى تلنغمي زمكوك قفتك في تسر سجاري نغاسيني ولا نصدرنا في وديوك بيرانك تجقل بقميك لزا على ما آذيتمونا كبنيزم يلنجي منابا مستوش الزاق نيستجق بقمرموا وعلى الله فليتوكل المتوكلون إرانك الله سبحانه وتعالى أبيس كاميرا بأن مدل جبال بدليس كاميرا وبانغ الله سبحانه وتعالى ميس كاميرا ممانجي الزبوية. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن
الظالمين وقال الذين كفروا بدانغا مونغا بابا تكريزا لرسلهم غابغا بابا تميباوي لنخرجنكم من ارضنا تجبق بمنسيا في تجبق بفرميا ونونغا تميسي تيكا نيبوا تبطوارينغا ننبو كسيمو فنجزة تبطي منسيا في وبسيكو او لا تعودون في ملتنا وبسيكو متيكو كبيرانغا مدى مدينيا في ينونو Mwile koku meiranga mutule sherebye vinkiri pieri jendo kututabula taburubu tabuzi. Fa auha ilayhim rabbuhum. Allah nariyo kaba sindi kirangu mwrezu wabu wabaka. Naba tegezaba nati abaru iranga batuse kumbere ufana na kongeyo. Lanu halikan na fwalinin. Mwutu ufudala. Sima zoka katanti. Tugendo kuzikiriza. Abantu abali azamanya abajemu. Abaganyo kukiriza mateka za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibitambeyo nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam bani munyumiza ibyali wonga tunabawo asubulu kubera omugumu alemo kuteribuka atimanyenti no banne kabamu soka mulimu gwo obwana bino obuweereza bwa Allah subhanahu wa ta'ala bagwa kubizibu bagwa kubinyizo nebolekera kagamba kanina za songovu nawe walisanyu kubera ngo ogumya oguma jibaita tasliya okunyweza nabbi sallallahu alaihi wasallam nige mpudde wabarara ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد ولنسكننكم الأرض من بعدهم فتجين ركب السكين سيو Enseyo mwebaga rukubako bafitugenda kujiba sikizo rupanyima rukubira anga tubajewo Allah subhanahu wa ta'ala anga alaganyi sarakiza Neba nabdi babu yenti tujenda kubasikize yensinga ba mazoku veranga razikira. Dhalika liman khafa maqami. Allah subhanahu wa ta'ala batekeza. Jobu wangu zobu etikecho. Butu kibuako. Oye nari nukutia. Oku imri lama soka Allah subhanahu wa ta'ala. Nari ranga yeyisika burunji. Wa khafa wa ile. Nari ranga atia. Endaga anu yokubo nereza Allah subhanahu wa ta'ala. Diya raga nisarajemu. Nari ranga yeyitako na yeteke kirobu rambu akhiranga buchari. Yajokufunu buwanguzi. Nukudam lifubiabo. Ababate. Bajemira Allah nga Allah mazoku bajawo. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد واستفتحوا الله سبحانه وتعالى جنب انت يا بابك ابو باسا بانك الله سبحانه وتعالى ريرينغا بوب وانغزي كوابا باتكيزا الله سبحانه وتعالى جينا ما سونغا جيني جنب النبي محمد صلى الله عليه وسلم kisawa ya tuka angaba nabdi be kaba mazoku lindi sivwa Allah anga mazoku mwa bukaka punti agenda kubazikiza atimu mwiringa muta mbikobi abari banabdi ba wali kange mikono nebasaba Allah basajire wo ataba wubu wangu zikubadabe bawe wakaba ilaya suwala anga kula jabari nani kuliyena yabanga chuwaji yefuro wemputu kumateka kwa Allah Allah subhanahu wa ta'ala ya muswaza anga ilabe ilanga ibintu yake nango kumuzika nga ya viri demao afudde nga afudde mukafiri afunye chumorelezo kudunia chunga ni kwa akhira alimbi lidechocha ومن ورائه غاتي ومن ورائه جهنم ويابانغا تواجي يفرو ويمبتوك ماتيكا الله ويابانغا الله مزوك مجمب رمبين سيوانو نيشبون الزيكي الله قامب ومن ورائه غاتي ماسوك جاكينزي جهنم اليوم ريو جهنم ويسقى من ماء صديد بعدين لكم يسيروا عن غبار مجهنم ومزي آقو آقالي بيرا غمزي آقاكيني نكو كبامو آبالي بيرا مريرو Gakali mubu sayi sayi wa muna masira. Gakali mubu chafu wabo. Abababababali mumuliro. Engeri jeba genda ngu kubira nga jibanywa. Jiba itambu jisi. Gali jenda mubi uomfu eri. Nga Allah subhanahu wa ta'ala. Ataba la jiraba na abajemu. Wa muna kubira antibi jenda kubanga vyocha nyo. Ataba vire nga babinywa. Nga bili mubu sayi na masira. Allah subhanahu wa ta'ala. Tumusabatu tase mbireyo.
يتجرعه لا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. يتجرعهم فاقين لكم بيرانغا قنوين ميرو نيمي ميرو ولا يكاد يسيقه نيينغا بركتب تجيسا مروكو ليوبوكو كاوه قديريركو نوكوشا وكوليرو كونجينيو نيينغا تنبوتوفو كاينو كويتاو وممرونغا فيكايو وجينغا مزيبوكو أكميرا نيينغا الزايو ويأتيه الموت ورنباقين لكم ويتورورا من كل مكان غابمه للسيدي warumba agenda kubeera nga amujjira omuntu alibeera mu muliro ng'ava mu buli sayidi ng'ekitegeeza nti mu maaso g'alabayo kufa kwereere muliro emabega alabayo kufa kwereere muliro waggulu we kyekimu ne wansi we okufa kumwetoolodde mu buli kafo konna talinaako busizo wama huwa bimayitin ng'ate bambi siwaakufa nti afaawo n'enjo nfiina ey'edduniya agenda kubeera nga warumba amwetoolodde ali mu biseera ebyakazikiziki ali mu biseera eby'omuliro kubuliludda ate nga bambi siwaakufa wamin waraihi ng'ate mumaaso gy'alaga bintu byeyongera kubijja adhaabun kaliiba ng'alina agabonerezo buli lukya agalabika nti gagenda kuba g'amaanyi era nga gazito nnyo. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. مثل الذين كفروا بربهم اتفانا نتابا انتوارو أبا وكان يا الله سبحانه وتعالى يا بقام بوكتيكا من قدام بلام بوينسي الله سبحانه وتعالى كبير اتفانا أعمالهم كمير مجابي كرمات اتفانا كما كون جبو انتم يبو السنغو بوجتاداو اشتدت به الريح كبير كناري رانغا جسكري ديكو بو بيوم عاصف ملنكو لمشكو منكو واماني لا يقدرون مما كسبوا على شيء إلا ويتفيو تنكتب بي يكاري رانغا ميتفيو ملنكو لمشكو منكو واماني نوبي رانغو تدي بويرو بو الله سبحانه وتعالى كوراكان في بويرو لبيرا لتنبولي لمن فيوه يريكونتا نابا انقوابا لكونسينغا بيسانغا ببربا الله سبحانه وتعالى وبوبرونج بباكو رانغا ببسوبي لمنت الله لبسسولا bugenda kubeera nti obukafiiri bwabukunsa tebagenda kubeerako tebasobola kubeera nga batasulwamu n'akamu n'ak'eddagala obulungi bwabwe tebagenda kubeera nga babulabako ng'omuntu bw'atasobola kulaba ebbunga libadde lifuumuuka n'empewo dhalika huwa dhalaalu lbaid obwo nno bwe bubuzi obwewala obukafiiri bugenda kuba nga bukunsa ebintu bye baali badde bafunamu empeera singa baali badde bakkiriza. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد. ألم تر أن الله رفض بكمني أن الله أنت مزمع الله سبحانه وتعالى خلق السماوات والأرض بالحق يقول الجرنسي غاينين سونجين توفر واتاكو زيدين فيري يبيري iyasha singa Allah bayagadde yudhihibekum asobola okubaggyawo mmwe abaliwo olwaleero wayaati bikhalqin jadid n'aleetayo ebitonde ebirala ebipya ebijja okusobola okubeera nga bikola byayagala singa aba akyagadde ekyo akisobolera ddala bulungi n'aggyawo abajiimu n'ateekawo aba n'amuwulira. وما ذلك على الله بعزيز يكتب مروزا أن الله سبحانه وتعالى كين زم لمررا الله قال مررا ولتابا كتكو آينو كبيرا نغا وانغرا كبانغا يموانغو زواب لشينكتون نا وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون
عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص وبرزوا لله جميعا نبانتب النباقين داكولي كوكوكو أنجلي بويري الله سبحانه وتعالى abantu fenna ku lunaku lw'enkomerero kuba mwaka fananyi nga tuli ku nsi empya gye tugenda okusanga nga Allah subhanahu wa ta'ala agifudde qa'an fasafa omuseeku ogwetadde ogutali mu kkoona wadde akatunnumba Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti ensi eyo eribeera empya nga tumaze okuzuukira nga tewali lusozi tewaliwo kikko nga tewaliwo ennyanja tewaliwo kibira wabuli ensi eyo etadde ng'agikoze nga yeyeesaanira okubeera ng'abalirako abantu Allah agamba nti wabarazu lillahi jamian abantu bonna bagenda kwanjulibwa eri mu maaso ga Allah fakala dhu'afa'u bagenda kwogera bano abaali ku nsi abanaku abanaku be baali ku nsi nga bagoberera bugoberezi ze zaali ng'endiga be baali ng'abazzukulu lilladhina stakbaru nga bagamba bano abaali abanene abeekuluntalizanga mu nsi be baali ng'abasumba be baali ng'abajjajja abakulu b'ebika be baali ng'abakulembera bannaabwe mu kwonoona kale bano abaali abagoberezi bagenda kugamba abo be baagobereranga abanene inna kunna lakum tabaa mazima ffe twali nga bagoberezi bammwe fahal antum mughnuuna anna min adhaabillahi min shay bannange muyinayo kye muyinza okutuyamba mu kibonerezo kya Allah subhanahu wa ta'ala n'akamu n'akeddagala tubeere nga tufuna obuweerero waliyo engeri mu abanene gye muyinza okutuukirira Allah subhanahu wa ta'ala abeereko akantu konna mu bibonerezo bino ebirabika nti by'amaanyi kaatukendeerezaako qaalu bagenda kuddamu abanene bagenda kuddamu bajjajja bano abaalinga ebyekwaso ku nsi omuntu bwe yabanga asinza ng'alowooza nti jjajjaawo omukulu w'ekika ye kamala byonna Allah agamba nti embeera eribeerawo ku ssaawa eri nga tumaze okweyanjula mu maaso ga Allah abanene bagenda kugamba batya law hadaana llah singa katonda naffe yali yatulungamya lahadainaakum nammwe twali balungamizza sawaa'un alaina kyekimu ku ffe sawaa'un alaina kyekimu ku ffe nammwe ajazina ntukitte ajazina ntukankanye am sabarna noba tugumiikirizza ebintu byonna oba tugumiikirizza oba tetugumiikirizza maalana min mahiis tewali buddo tewali buddukiro tewali bulaajaniro munywerere embeera Allah amaze okulamula tewaliwo njawulo wakati waffe nammwe kasita balamudde kyekimu ffenna twali mu bubuze awo omuntu olina okwegendereza mu aya eyo omuntu gw'ogoberera aleke okujja ku mulamwa olaba ng'ava ku mulamwa kaabe mukulu wa kika olaba ng'ava ku mulamwa kaabe nga mukulu wa ddiini gezaako okumwawukanako kubanga ku ssaawa envannyuma buli omu agenda kubanga yeerwanako okubeera ng'awonya obulamu bwe era akutegeezezza ekiribeerawo era nga ge mazima agajja okubeerawo ku lunaku lw'enkomerero abanene bagenda kwegaana abo abaali abanafu ku nsi kati gwe omunafu gezaako okulaba butya bw'oyinza okubeera nga weetaasa nga tonnaba kubeera ng'osisinkana Allah وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق وعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم وقال الشيطان الثاني جند الجنب كرنا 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 الله مزوك رملا الله سبحانه وتعالى أتجزان في استنغاري بلا مزوك رملا abagenda mu muliro nga bamaze okubeera nga beeteekateeka obudde buweddeyo n'abagenda mu jjana nga nabo bamaze okweteekateeka sayitaani tegenda kuviiramu awo egenda kufuna omukisa ogukola khutuba egenda kufuna omukisa ogwogera eri abantu bonna abagenda okuyingira omuliro allah atunyumiza nga ategeeza ebiribeerawo
وقال الشيطان السامي جل في جامبي كبانت من رجول السماسو لما قضي الأمر نقول إن سوغ أسمازو قتلواهو ولكن تتجيري كتابا جندا مريد باريس كياري أبا جندا مجانا باريس كياري كاني ريوكيف مو مكسا إليري كوب ييو جيراندي جامبا بكوبر زبايو يجندو كورين برو كوري كيري مريد جهنم إن الله مزمع الله سبحانه وتعالى وعدكم يا رجال إنسان مريكم سي وعد الحق جندا كانوا يا الله بلجمت مني بيا مزمع يا رجال إنسان يا بتجيزان ثانيو يو غبو يا جامع مسكورة في ياسين ألم أهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين تاركانا نمني مغني سكورة ندكان نبغا من تمكون دانغا ساني كوبانغا جمولي ملابي وارواتو ندكان نبزبا زامزما كتوندا بابايو كتي ووعدتكم نانغي نبغاني سيبواني لانغي فأخلقتكم نبغاو كان يبتاء الله تاري سوفو Allah yabaraganye santu bwe muri ba mu mugonde dali ba wijana nange nimbaga yaza nimbaraganye sibyange ntite mujya kupa kubura mbwansi mu bukorerere mirembe ne mirembe ni muri ko kusala ni mubiranga obulamu bwa mu buna murajana kufuna bintu byansi nimbaraganye sibyanye byensi namwe Allah subhanahu wa ta'ala yali yabaraganye sizanga atesha katunga cha mazima ntisinga muri biraba kumva ali ba wijana Allah subhanahu wa ta'ala atigeza ati shaytan yagenda kugulira abantu amazina ngize nabarakanye cyangwa ibyaje byechukuri ni mubiranga mubikoberede tonga Allah yali yabaraganisa bisinga muri baba kumva cyangwa kubiranga abasasura kuna kuwe ukomerero inyumbe yemirembe ni mwasara wo kurikirya Allah ni mukoberere cyangwa wa ma kana li alaykum min sultanin tonga atinzi sabaina kopa wayonna ibagana kugoberera bya Allah illo kujjako muri mugwenna kola anda autukum zenna kola nga kwa kubaita anda autukum nakola ngo kokubera ntimba sembeza namba yita mungeri ezelike byenjawulo namba yita mu bidongo namba yita mungeri ezelike byenjawulo masanyu nembera biza Allah subhanahu wa ta'ala ya yagala fastajabtum linagendo kulaba bannange nga munyanukudde ala talumuni wano wetuli sagala munenye walumu anfusakum munenye myoyo jamwe ma ana bimusrihkum ila yinzu kubira ko chemba kasa wa ma antum bimusrikhia atena mwisika kasanti mwinate mwinzu kungasa inni maima zimadalanzi kafartum negani dadara lima ashraktumuni min qabla Ebi ntiru di mwanga tanga konga muga amba ntizemba buza. Kubanga niku siku no mtu kwa kule kinini. Agamba mfanyu wistani ye yankemi. Sani agamba ntiru di mwanga di mwari inga mumpajiriza. Njinze nabake manga nimbi ilanga amba koze sebi ntiru nini. E Allah subhanahu wa ta'ala biyata ya gara. Kisawa ya aliru mbega niladdara. Ilanga mbesa mmuli daddara ntisibi ilanga ko. Abagana ukube ilanga mkondela Allah. Ebi di mwanga ntiru kanga kuntizemba buza. Kisawa ya aliru mbesa. Mudde inna dhalimina baka kasanti buli yenne yapanga mulya zamani ndakatadde mateka ga Allah munkola onaba afira kumbere yo lahum azabun alim biro bagenda kufuna ekibonerezo nga kya bulumi mubere tayari yetulaga obudde bwatuzibiridde dda وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام وأدخل الذين آمنوا الله عند كين جزابة كريسي دي السيطان ينغو مزوك بيولي رابو باكو تيكوبو لابو رابا جنزي مكاما وابا باكو لين بدي لامزوك بابو لي رامزما عتكو سايد يابا كريزا الله عند كين جزابة إجانا وعمل الصالحات يابا كريزا باري رانغا با كريزا الله نباكو برزاكو كبو كريزا بابو كولي منونجي الله عند كين جزا جنات إجانا تجري يزكون كتلا من تحتها وانسواز الأنهار ونكام خالدين فيها مبادرين من ابن ربهم كروك كل زفاقة دواوي تحياتهم جبرا مصرياوي نوكبو زغنيا اتي بيرا يفيها مجانوم سلام يسلام ينجتوفان يوانو كنسي أبانتو يبالي بيران غبسكين كني أبانتو يبالي بيران غبابو زغنيا مناكو ويتياما غبالي مجانازاوي لغن لكو بيران غسلام سوشافتو الله سبحانه وتعالى سياتوا وانو كنسي كتوغيندو جينانا جو ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة
طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. ألم ترى يا رب بكرة كيف أنجرشي ضرب الله مثلا كتون دبعات كبيرة لفانني لفانني نبدأ مكرزة الله سبحانه وتعالى كبيرة abalimi basobolo okukitegeera kalimatan tayibatan singa omuntu aba n'ekigambo nga kirungi ekya la ilaha illallah muhammadu rasulullah nga yakyatula bulungi n'abeera ng'akitegedde afak n'abeera ng'akitegedde bulungi allah ekifaananyi kyamukubirako araba agamba bw'ati kashajaratin tayibatin afaanagana n'omuti omulungi ennyo asluha thabitun okuyina ekikolo ekiina tafuruutu omunywevu mu ttaka wa faruha fissamaa naye ng'amatabi gali eyo mu bbanga galangajja gabeera eyo nga magumu olw'okubeera nga gamanyi nti gatudde ku kikolo ekigumu allah subhanahu wataala ne bwakitwe omukkiriza mu mbeera ze zonna gy'aba alaze eyo talina kyatya olw'okubeera nti tawhidi munda yamuyingira n'abeera ng'alina ekigambo kya la ilaha illallah abeera mu nsi muno ng'alangajja nga talina kyasuubirayo okubeera nti kimuwugula abalokole ne bwe babeera nga basomesezza tayinza kubeera nga yeenyeenya abagali balokole bamushirikiina ne babamuyeenya abeera ng'alina enduli emumu era dakurut allah subhanahu wataala agamba nti omuntu omunywevu abeera ng'eyo gy'alaze abeera alangajja bulangazi abeera nga yeeyagala kubanga ali sifaamu omunywevu allah subhanahu wataala omuntu alina tawhidi bwato bwamufaananyiriza n'omuti ogwina amatabi agali waggulu agali mu bbanga eyoagala agalengejjera eyo so ng'ate wansi allah subhanahu wataala aguwadde omuti ogwo la ilaha illallah gayetakurutu amatabi gabeera mu ssanyu nga tegalina ngeri yonna gigayinza kweraliikira budde bwonna kubeera nti gagwa ku ttaka omuti ogw'ekika ekyomunywevu tukuti ukulaha تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون ومتوى من يبوغ الله سبحانه وتعالى ويقدكو يمتوى آن يدينغا إن لا إله إلا الله مبكدين وبرونجين جيندي allah agamba nti tukuti ukulaha omuti ogwo guleeta ebyokulya byagwo nga gubadde gubaze kulla hiinin buli sizoni biizini rabbiha nga allah subhanahu wataala omulizi wagwo abakkiriza n'omusajja oyo omukkiriza alina la ilaha illallah nga yamubukala bulungi mu mutima buli woomwetaagira mu biseera byonna by'aba alina okolera mu ibaada abeera nga akolera mu ibaada hijja bw'etuuka agikola daka bw'etuuka agiwaayo okusiiba bwe kutuuka asiiba esala bwe zituuka omulaba nga alina obunywevu mu buli wonna allah subhanahu wataala waamwagalira okukola emirimu gye abeera nga ebibala bimuvaamu buli sizoni wayadribu llahu l amthal allah mukubi wa bifaananyi bulijjo ng'abikubira linnansi abantu laallahum yatadhakkaruun obaoliawo bayinza okwebuulira n'ebifaananyi ebyo allah byabaakubye basobole okubeera nga batambula nga batambulira ku allah subhanahu wataala by'ayagala ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار ومثل كلمة خبيثة نيوي إكفانا نتومنتو وياتينا كجامبو شالا إله إلا الله مكفرشي نغا وتجيو بجامبو بشامو بياكسامي لبيا لباري كشجرة خبيثة afaanagana n'omuti omubi gitwesati min fauki l ardi ogusobola okubeera nga gukuuka waggulu w'ensi oba waggulu w'ettaka ne gubeera nga gusobola okusindukayo n'emirandira gyagwo gyonna ne gyewanika mu bbanga nga kibuyaga omutono abadde afuuye malaha min qarar teguyina ntobo teguyina kubeera nga gukkalira mu kifo kimu allah subhanahu wataala bwatyo bw'agamba omuntu atalina la ilaha illallah omusanga abalokole bwe bajja n'omulaba ng'agenda kikuŋunta w'abantu abasala abantu emitwe bajja n'agenda
bakibwedde rusanga nayo jali bana abakola bino rusanga jali malaha min qarar taina ntobo taina wanyiza kunywerera kubanga taina kigambo kyali jama ikanna maddale kinyezo omuntu Allah subhanahu wa ta'ala watu wagambye afanana n'omuti bakibuyaga konna katunubika bakamfuyeko ogusanga nga gugudde n'emirandira nga gumanise waggulu Allah subhanahu wa ta'ala ebifaananyi bye biba by'amagezi nnyo abakitegedde weebaze Allah subhanahu wa ta'ala atakitegedde buuza omulala naye Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba atulungamye atuwe la ilaha illallah ekitugambo ekiyingira mu kifuba omuntu n'atabeerako kuwunjawunja naye atannakifuna obudde bwonna alina obwetaavu bw'okubeera nti akifuna tayinza kusumatuka kubeera nti adde eno obadde eri يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء يثبت الله الله ميزا الذين آمنوا بركزا بالقول الثابت نيتقام بيتا لا إله إلا الله محمد رسول الله نيتقام بيتا يتجد فرقوين كوكوتو يو الله جميزنا يو عبابات كرزا في الحياة الدنيا مبرم وينسمونو بابيران غابيرا تقومي بمدينيا وي wali kibuyaga wa dini yenna ayingira mu nsi okujjako abalekanga bwe yabasanga wafil akhirati ni musaawa ey'okufa nga bali mu kabuli zaabwe Allah subhanahu wa ta'ala amanyereza ku la ilaha illa llah kubanga mu kabuli eyo wabeerayo ebibuuzo ebibuuzibwa ne bakubuuza amanu rabbuka wama diinuka wama nabiyuka naye ng'omuntu eyakkiriza asobola okugamba nti la ilaha illa llah muhammadu rasulullah Allah banywereza ddala abakkiriza kuno ku nsi ku kigambo ekyo ate ne ku luvannyuma lw'obulamu bw'ensi nga babadde basengula okufa kuno obasanga ng'ennimi zaabwe ziriko ekigambo la ilaha illallah muhammadu rasulullah nga nabbi sa sallam yatugamba nti singa omuntu abeera ng'ekigambo ekisembeyo mu bulamu bwe la ilaha illallah dakhala aljanna sala allah abeere nga kyekigambo kyalituwa mu bigambo ebiryogerwa enkumu lyetu kuno ku nsi kye tuba tufundikira nakyo obulamu bwaffe buno obw'ensi wayudhillu llahu dhalimin allah abuza ekigambo ekyo abalyaza amaanyi ne batasobola kukyogera mu ssaawa y'obulamu bw'ensi ne batasobola kukyogera nga bava mu bulamu bw'ensi ne batasobola kukijjukira nga bali mu kabuli ate allah subhanahu wa ta'ala yafal wayafalu llah ma yasha allah akola kyaba ayagadde nga bw'aba ayagadde awatali kubeera nti abuuzibwa wabula abantu ate mujja kubuuzibwa ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار ألم تر ربي بتربى إلى الذين رتمني توتكي زبواكو إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا أبان توابا باتوسا مشفوشو كويبا زيدي انجرى بيا الله سبحانه وتعالى بيا بوا اتنجرى بسلام ويشجع ne bagaana okubeera nga bakikkiriza ne bagaana okukyebaza ne bagaana okukyaniriza kubanga kyekyengera ekisembayo okubeera ekyebbeyi mu byengera allah byawa omuntu allah subhanahu wa ta'ala agamba tunuulira abantu tobawulira nga akeera tobamanyi abakyusa ekyengera kya allah mu siraamu kufuran ne basalawo okubeera nga bo basazeewo okuwangala mu ngeri ya kikafiri ne bagaana okukkiriza allah subhanahu wa ta'ala وأحلوا قومهم دار البوار لبالي تلاب أنت بابي لبالي تلاب أنت بابي كزتو أكابة تيترو كبيرا أنت بقين دو كبيرا غلي انجرى من يوم بي يوكو ذكري غير جهنم أبانت بابا قانو كريز الله سبحانه وتعالى لبالي تلاب أنت بابي وقفا لبالي في لبديكو بتكريزا لبالي ران غلي انجرى كبابني دي بفهم جهنم سبع الله سبحانه وتعالى أبين غاتوني مريو جهنم جهنم يصلونها وبئس القرار جهنم يصلونها إن يوم به يجب يبون رزو جهنم قبجو قصون سكوامو وبئس القرار الله سبحانه وتعالى قام بانتي يتفيتو شبينيو كبيرانك ويموتو جاقينو كبيرانك تيكبوا kwecho kibinyo omuntu gye bagenda okumukkula nti eyo gy'alina okubeera ng'asanga okukkalira kwe nti gy'alikkalira mu jahannama saba allah mutugaze ffenna abakkiriza wajaaluu lillahi
أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. وجعلوا لله أندادا إلى أن صار أراتي كرا أراتي كوا ولله بكتون دابرا babiranga balina balubaale ne babiranga basinza emizimu ne babiranga basinza emisambwa ne bateekawo awali Allah subhanahu wataala ne bateekawo bakatonda abalala abasinzibwa ne baleka okusinza Allah yudilla an sabiilihi era ne babiranga bakola kinene nnyo okubeera nga babula okuva ku kkubo Allah subhanahu wataala lye yali ayagala babiringa bakwata ebyokumusinza mu buumu bwe. Qul bagamba abantu abalemedde ku shiriki n'okutamira tamatta'u mweyagalimu wanukatunumbula mu bwensi fa inna masirakum ila nnaar naye mujjukire bwe muliba mubudde wano obuddo bwammwe mugenda kusibira mu muliro. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. قل لعبادي الذين آمنوا جنب عبد بنجاب بكرزا يقيموا الصلاة فيمرزوا الصلاة مبتر بيازو إذا بابيرين بكم أبونج وزيا بابيرين بجفن أبونج يمبيري جاب تبيري ميونجو يتفوي بساري تبيري تيونجو engoye zaabwe zibeere ennyonjo bayimirizeewo eswala mu ngeri entuufu wayunfiku babeere nga bawangayoko mimma razaknahum mu ebyo bye tuba tubagabiridde babeereko kye bawaayo ku lwa Allah sirran munkukutu sirran mukyama nga tewali ategedde okuggyako bbuno oyo gwe baba bawadde ku lwa Allah wa alaniyatan sikibino bye babeera nga bawaddeyo mu lwatu kubanga okuwaayo mu lwatu obwo kikkirizibwa naddala singa oba okikoze ng'oyagala kutanula balala nabo basobole okuwaayo min kabuli an yaatiya yaumun bakole ebintu ebyo ng'olunaku terunaba kubeera nga luyingirawo la bayun fiihi olutagenda kubeera mu busuubuzi lwe bagenda okubika nti fulaani yafudde nga tokyasobola kubaako ky'osuubula tokyasobola kubaako ky'otunda tewali dduuka liyinza kukuguza kintu okuggyako essanda la bayun fiihi mu lunaku nga terunaba kutuukako olutaliiko obusuubuzi wala khilaal olunaku olutagenda kubaako wa mukwano nga buli wa mukwano akwesambye enju y'ogivuddemu abantu bobavuddemu emaali y'ogivuddemu nga gye balina okutereka ng'ab'emikwano balina kukozza eri Allah subhanahu wataala yekka wabeere ng'akubala okusinziira ku mirimu gyo kubanga tukivunudde mu ngeri eyo kubanga tukimanyi nti okufa kw'omuntu y'entandikwa y'enkomerero ye era n'olunaku lw'enkomerero nga terunaba kutuukako beera omusaaze beera asaddaaka mu lwatu ne mu kyama ng'enkomerero tennatuuka kubanga nayo bw'eribezze tewali bizinensi eriba egenda mu maaso wadde omukwano buli muntu agenda kubeera nafsi Allah subhanahu wataala mu ngeri nnyingi zatubuulira nti buli muntu agenda kuba yerwanako yekka era alidduka kuba emikuŋŋanda ze ku maama we n'ebintu ebirala nga Allah subhanahu wataala bwe mumanyi bwe yatunnyonnyola ku lunaku olwo. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. الله الذي خلق السماوات والأرض الله يقول الجرنسي وأنزل من السماء ماء الله يبطن يسترزق فمبانغا ومزي فأخرج به من الثمرات رزقا لكم نابيرانغا فرميانا مزا جيبالي بين جورو نغموبيرانغا مبكوز سانجي بيوكوليا بيموي فسخر لكم الفلك نابا كوند زاماتو لتجري في البحر مصبروك سايي يزاكو مزا جنيانجا بأمره نغيريك نتوكرا جلوكي فسخر لكم الانهار نابا كوند زينيجا نجيبيرانغا جكروك سامزي نموبيرانغا مجيران بسامونجيري زينجاورو الله سبحانه وتعالى وياساني جوكسين زبوا
kubanga mwebyo byonna byayogedde mu aya eno tewaliwo kitonde mu bitonde kiyinza kugamba nti nno kye kyatugondeza embeera eyo Allah subhanahu wa ta'ala gy'ayogeddeko. وسخر لكم الشمس يا الله سبحانه وتعالى يا بعوند الزنجبا نجرا مبودي بتجي سوبرامو نجرا مبودي بتجي سوبرامو نينجر مين يقسم يتربو والقمر نوم يزبي كتيو دا إبين إنجاري أروير ربيهم بري لتوير الزغوتا كيري وكبوت واريو وسخر لكم الليل والنهار الله ناتبوند الزيرو ناتبوند الزمسنا إشلوب سبروكم ملا إنكنا سبروكم نوني شوكريا سبرينغ kuangala mumpangale nunji sabro kusinza Allah subhanahu wa ta'ala nga tulibalamu wa atakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhulumun kaffar. وآتاكم من كل ما سألتموه الله يو يا رواب لشنك من بسرية أبانت بسرية بنتو بنجي كنو كنسي الله نابي بوا نيات النبيل بلانت الله سبحانه وتعالى يا رواب قام وانقوم فانزوك سرزد الله سبحانه وتعالى وامروكم وابرونغو أتوب ينروكول لانقوم في يبزا أتنغا قام انت بيزا وامكسا سونغا مكسا ومانو يا متقيرا مزيك فرما نينغا الله سبحانه وتعالى كتقيرا تنبانا فينجرا منبانا واماما و الله سبحانه وتعالى يا ساني دو كبيرا قاتيبا وإن تعدوا ورسنغا مجزاكو كبرا كمك كمو نعمة الله وينجرا الله سبحانه وتعالى بيابوا لا تحصوها تنصبرا كبيرا مبيرون بجان مبيمالايو إن الإنسان نيمز مردرو موت السنغا يا تقيرا يا تقيرا نيبز الله سبحانه وتعالى نيش مكسمو بي لظلوم مجازا ماني نيو الله سبحانه وتعالى تموا yeshu chasani tikubira ngamwa kafor atimu wakanyinyo tali tayari kubira nga yebaza kubyo nabye tuogedde mu aya no ne aya kulembedde omuntu oyo tali yebaza tayinza kwebaza Allah subhanahu wa ta'ala ya muwamaso gakiri ya wangatte mu simu no kumali miaka ngatalabanga ko haya wulante kumbuzi Allah subhanahu wa ta'ala na muwangaze miaka jisobenkaga Umulala tawuliranga ko ngatamanyi dobozi lya muntu na dobozi lya kinyonyi umulala tayogeranga ko kigambo kyo nambula mu bwinga kasiru umulala tabiranga ko na dembe bulisawa abamulwadde umulala mulalu tategeranga ko kukyazalibwa abalala bayina enkindo ku mibiri gyabwe gwe toyina abalala bayina ebizibu ebyebiki ebyenjawulo ko byotayina Allah agambye bwe mubala ebyengera byange byembateeka ko temusobola kubyombojja ne mubimalayo naye mbasanze nga muli bali azaamaanyi asaana okwebaziba temumumanyi ate temwagala kwebaza muli abantu وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. وإذ قال إبراهيم جكرك سر إبراهيم عليه السلام ويا قام بانغا صر الدعاء ربي أي كتون دوان اجعل هذا البلد مفولي ليك بكتن مكة آمنا إكرمين مرمبي kibere kibuga ekyeddembe wajunubuni wabaniya onneewa zinze kennyini n'ezzadde lyange annaabuda al asnaamu okwesinza amasanamu tubeere nga tusinza gwe wekka Allah subhanahu wa ta'ala tuyambe nze kennyini n'abaana bange tuyambe tuleke okwesinza ebintu ebitali Allah subhanahu wa ta'ala utuwonye okutamira singa yali wano waffe mu Buganda utuwonye okusinza ebyawongo Allah subhanahu wa ta'ala bw'ati bw'asikiza omuntu we Ibrahim jajja w'abakkiriza bwe yalaajana ng'asaba Allah subhanahu wa ta'ala ng'amaze okusinga mu kitundu omwo ekyemaka mwe yazimba nyumba ya Kaaba n'agizimba ne mutabani we Ismail alayhim assalam. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربي أي الله مرزوانجي واتين كسابين ديكو كسين زيليا ونجيريو إنهن مزميرين كريبيو كمتواري داما سنمو متواري دوك سنرى باربارا ريري كيبين جاورو أضللنا كثيرا من الناس ببزي الزارة أن تبانجين يكون سكنو رغيران غنبتو فبالغان يكتكيران تقوسان يكسين زيوان فوزي سيبيو
Allah subhanahu wa ta'ala agamanti Ibrahim yaraja na agamanti ama sana mwa kugabu zizaba ntubangi iradaranga kitufu ingobo tezele biyo za Uganda jakusanga anga basawa basani zibangi babu zizaba ntu famani tabaanyo yari ngobelida mkusinza Allah yika fa innahu minyo yari iradaranga wa munze oyaja kubira nangi mungirizo na kutunia ni kwa akira kubiringa tukenda kishumiri Allah subhanahu wa ta'ala mujana waman asano yari njimira nari iranga asazwe wakutamira fa inna kagafuru rahim kori musonyi aluri mutasizi kori manyachori mukora ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا كتوند وفي إبراهيم أجند ما سنغال أجند كتوند وي Inni mazmanzi askantum fensezza min dhurriyati zaddeli angi jiwadi mursinyi urwe makawano ghairi bi zar'in nanti manyiburu unji mpistwari uvistwari sigwa mkubanga nsiya dungu msinyi mwereri na mahinja inda baitikan muharram sinsonga kasabali awali njumba yeye mizizonga yekaaba Rabbana ay Allah mrezwafi Echinde sezaba nabanu wanugunda gide Na inga atira nkusaburu vanyumaru avyumna Liyukimu salata abanabanu vayimilisewe sala Wajale atufure Afidata minan nasi mitimajaba Nkwabari ebweru wa maka musiyumna Tahwi ilayhim Ngajiru jiwa nkira wankiriri abanabanu kujo kubara mburanga ko Ila yusu ngarwa chula baba Ntubateka yusente zabwe bulimwako gende maka Za Allah ayanu kule dua ya Ibrahim abantu babiringa Bagindiri abanabo Bagindiri bazukruba Ibrahim babiringa babereyo basize Allah subhanahu wa ta'ala Allah yajifulila dalam pajia musilamu abantu bonna munsi yonna yahwi ilayhim bagende babereenga balambula abaanaabo beetadde mu kisenyi ekikalimu mmere yeetadde mu kisenyi ekiri awali entuuyo ate nga babereenga basaze Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti ara yasaba warzukuhum min athamarat yaddi nkimanyi nti nsino kirimu bibala naye nzi nkusabye abantu abadibiranga bazzi mu nsi muno babiringa Allah subhanahu wa ta'ala bawa obusobozi obujja n'ebibala abaana bano babiringa basobola okujja ku bibala ebiva mu nsi ez'enjawulo laallahum yashkurun kakasa nti era bajja kwebaza okubeera nti bali ebintu ebiva bunaayira ngate mu nsi yaabwe tebiriimu okubeera nti bafuna abantu abagenyi abaliko eby'enjawulo abava gye bavudde ne bajja mu kiwonvu wano okusinza mu nnyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala yali embereberye enju embereberye eyasooka mu nsi muno okubeera nga yekasangwawo ku nju ezaali ziteekeddwawo okusinzizaamu Allah subhanahu wa ta'ala mu bwomu bwe ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلم وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء ربنا إنك تنوصي إنك تعلم قوم نينيو ما نخفي النبي تقول من كوكتو وما نعلم النبي تقول مرواتو وما يخفى على الله من شيء Allah subhanahu wa ta'ala tiwari chumwe kweka kwaya dobo chukoze mchamu wa mkukutu zil ardi kubiringu chukolete wa nukurubati wensi wala fisamai waka chibiringa chukolete weyo mkuru chewari wosha mkukutu chinza kweka kwa Allah biringa kasobula kuchitigira watu chimanyo boku chiraba Allah ibintu bion nabi manyi kaina ukiita kakuburi lwa الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء الحمد لله نبذ الله سبحانه وتعالى إبراهيم يا جنبا الذي أويو وحب لي ينقدر إكرابو على الكبر إسماعيل وأنا وانج إسماعيل نافر أبون جنيو نابيرا نغافز وإسحاقا إسحاقا أين أبا نابا بيري إسماعيل يا فام أبو وربو إسحاقا يزار يعقوب يعقوب أفام إريكيب كمين إبي بيري أبا إسرائيل أبا إسرائيل إبراهيم
yemukadde waabwe Ismaila yamuzaala munyina ayitibwa Hajara, n'asenguka naye najja naye Makka n'amuteeka wawali ekiwonvu obwedda kyayogerako wali Kaaba, ati Isaaka n'abeera ng'asigale Palasaini. Allah subhanahu wa ta'ala oyo gyeyamuwa n'azaalirayo Isaaka Yaqubu, n'abeera nga Yaqubu avaamu ebiki ebyo by'owulidde ekkumi n'ebibiri ebya Bani Israila. Allah mwebaziyanga biro okubeera nti abaana abo bakola bakula n'abeera ng'abalabiridde. Inna rabbi mazima Allah, omulezi wangiri la samiu dua, awulira nnyo okusaba. Byonna bye namusaba yali amukulanga, era akutegeeza nti naawe nyiikira okumusaba ajja kwanukula. Allah subhanahu wa ta'ala awulira abo abamulaajanga nga babadde bamusaba era n'abeera nga tabajjira waawo. Rabbi ij'alni muqima ssalaati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'aa. Rabbi katonda wange ij'alni muqima ssalaah, nkusaba onfuule nga ndi muntu ajja okubeera nga nnyimirizaawo essala mu budde bwazo. Wa min dhurriyyati, ne muzadde lyange bwekityo. Rabbana ayi Allah omulezi waffe, wa taqabbal du'aa, akkiriza okulaajana kwaffe n'okusaba kwaffe singa nga tuba tusabye. Allah subhanahu wa ta'ala atulaze Ibrahim nga bwe yali omusabye ennyo ate amanyi okwebaza, laba bwe yeebaza Katonda okumukuliza abaana be. So ng'abantu bangi nnyo kizibu nnyo okwebaza ekyengera kya Allah subhanahu wa ta'ala ekyokkuwa ng'akuzizza abaana bo n'owangala n'obalabako ddala nga bakuze ekintu ekyo batunonya abayinza okubeera nga bakikola. Allah subhanahu wa ta'ala bwatyo bwatugambye nga kyali kintu kikulu nnyo, era Allah n'akiteera wano mu Qur'ani nafe tusobole okukiyiga, tusobole okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala singa lwatuwadde ezzadde lyaffe ne libeera nga likula. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Rabbana katonda waffe ighfir li, nkusaba obeerenga onsonyiwa. Ayi Allah omulezi waffe, nsonyiwa nze kennyini. Waliwalidayya, ne bakadde bangwe obeerenga obasonyiwa. Walilmu'minina, nabo n'abalibeera mu nsi muno nga bakkiriza basonyiwe. Obasonyiwe naddala ku lunaku yauma yaqumu alhisab, olunaku okubala lwe kugenda okuyimirirawo. Obeerenga osasula abeeyisizza obulungi okusinziira ku bulungi bwabwe, ate n'abo abeeyisa obubi obasasula okusinziira ku nneeyisa yaabwe nga bwe yali efaanana. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار. ولا تحسبن الله بتجزانك فوق تشروزنا كما كدتك انت الله سبحانه وتعالى غافلا يسول الديوغ والنجامبا إلى مقياف في جزيادة بريجين دم ماسي يا رجيم أما يعمل الظالم abali ad'amaanyi bye bakola kuno ku nsi, ne babeera nga batta abannaabwe, ne babeera nga basse ababooda, ne babeera ng'abaana abato babasalako ebitundu by'ekyama olw'okwagala okubeera nga bafuna obugagga obw'okukuuma emmaali yaabwe. Ebintu ebyo byonna Allah abiraba, naye Allah subhanahu wa ta'ala akugambye tulowooza nti nno neesuulirayo ogwa naggamba sibalaba, era tulowooza nti sisobola kubakwatako. Innama yuakhiruhum, naye mazima ddala Allah subhanahu wa ta'ala abasizza kasiiso, era abalindirizza liyaumin, waliyo olunaku tashkhasu fiihi labsaar, amaaso le gagenda okukunukayo mu biwanga gagalala mbadde gonna tekakyasobola kutemya. Waliyo olunaku olwo ne bajja okubeera nga bakutadde mu ddiiro, Allah subhanahu wa ta'ala nga amaaso go gonna gakanuse nga tekakyasobola kubeera nga gatemya. Olunaku lw'enkomerero nalumwe lunaabaluzze, amaaso go gajja kubeera nga gafunukayo mu kiwanga gabeeringa gatunula, naye ng'entunula erimu okwejjusa nti singa namanya saali kozeekyo, Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza nti abantu bagenda kubeera ku kiyama ng'entunula yaabwe si ya mulembe, nga batunula binsobedde, nga batunula singa nategeera, singa namanya saali kozeekino. Allah subhanahu wa ta'ala lwe lunaku lw'abalindirizza okubeera nti abateeze. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. مهطعين أبانتو أبو باقين لكفبتو كيمبيرو gabava mu kabuli zaabwe ogenda okugeera nga bagenda eri Allah subhanahu wa ta'ala, bagenda kutuka embiro empitirivu nga bwe yayogera mu ayemu kaannahum ila nusbin yufidun, gyoli nti bakubutuka kugenda kuteeba ggoolo. Ngwabwe olaba omuntu azannye mupiira emisinde gy'atwala amalirayo ddala,
speed here on nay any speed Allah Yamu Wokwagaroku Ateva Koro, Allah Subhanahu wa Ta'ala King Fanancia Tuaban Kungabakutimu Kapulizawa Jemu, and the Sindh Givagindu Kwari Allah Subhanahu wa Ta'ala Tibaginda Samburanga Bananya, Baginda Kugenda Mumbiro, Izikita Waguru, Mokuni Iru Usihim, Yeni Kreja Vajuaniste Waguru Mbere Rivera Okubu Novo Swapu, Katebasovura Kumira and Gabatunuri Rabantu, Katebasovura Kumira and Gabaina Govetigiriza, Kurukubira and Timbutoku, Bako Levi Kurovero Kunukunia, Evasavana Bato, Evasalamu in Chima, Evasalamu in Chimbiyama, Rukwagara Sente, Esawe Rivera and Zibo, Policia Nunya Nebua, Avant Nevanunya Nebua, Ne Allah Tevaka, Allah Tasumagira, Gajia Kurava, Winston Yin, the token of Sora Kubera, Botunurango, Mutuwa, Allah Gama Mukumi, who sing him, Tama and Fijawe, Bajifunza, Kuguru, or Winston Yinji, Layar Sak to delay him for whom Nganama to Natavasova Kubera, Gamasoga, which got over a Kubera and Tigatinia, Baburanga Masoga, Vijaviranga, the Gasova Kutemia Kubera and the Gatemianga Munku Wabu, Yari Batemia, Gaganda Kuberanga, Gapukum Seyo. Gapo naka vishunguru kapusheyo wendere vilirawe ya kazigizige wa afkidatu hungatine mishima jawe hawa mirele ya mucharimu kategira waburianga jingi jemwe mpisa yechi wonerezo Allah subhanahu wa ta'ala kari viranga batu siza kukuganga ya makungura kwa abwe kwelo yivako rangeliari kusevi korobero وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وأنذر الناس في سابانت نبي محمد صلى الله عليه وسلم ناوى مقبلنا Isa abantu abali wawo yauma anterior naku yatihimu al'adhabu ichibone lezuru chidyo kubiranga chibajira fayakulu lathina zalamu takenda gamba babali inga kunsiku nonga bawangali dimbuli azamanyi bawangali dimbuli azamanyi kwa mateka ka Allah nadalu kutamira bagenda gamba nga bala janange ichibone lezuru chingi deworu bamalaika babanonye ربنا كتونا وفي أخيرنا وجروت ويا كدي إلى أجل قريب كواجاي نجيب ربان في كوبي قريب نجيب دعوتك كتوان كروم رانغفو كبيرينغا تكبير ربان نبي كبيرينغا تكبير القرآن كبيرينغا تكبير الإسلام ونتبع الرسل تكبير ربك أولم تكونوا أقسمتم Allah yukaba gambe nga babuza isimwe mwali kunsinga bulijjo mulaira min qablu ngesawe no tena bakutuka nti malakum min zawal temwina jimugenda kulaga simuli jaba kuva kunsi kuno mukolerere nsino nga temuli bakujivako temwalaira ne mubira nga mulaira mbukaka kuko kulaira nti wanwe mulino kubera temujja kuvawo kubango omuntu atuki kisera nabera nga sirwalira ddala ddala singa abera ine byobugagga binzo muziba amaaso nabera nga azimba ebizimbe ku buli lusozi ebyeddeeyi ebyamaanyi ebigenda okuwangaala emyaka ebikumi bibiri nga bikyali ku mulembe songa ate yagenda kukisulamu ennaku agenda kubisulamu emyaka etaano Allah subhanahu wa ta'ala agamba ti simu mwali kunsinga mulayira nti tumuli bakuvaako so nga ate muli bakuvaako وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وسكنتم نمبيرانغا مريد ببانجا نمبيرانغا مسزم ميومبا في مساكن الذين ظلموا أنفسهم Wasulakum mayumba kaba abiri azamanye kibemyoyo jabwe wasulakum nyumba ya jajjawo nga ya famuli azamanye eri Allah n'awaatu muzzukulu n'obeera muli azamanye nga jajjawo n'otasobola kwebuulirira n'ekyo ekyagwa ku jajjawo Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mwekenyini nabawangaza ne musobola okubeera nga mudda mu bigiri byaba abaafa ye ne mutasobola kubeera nga musirisa bungi kubeera nga musigira Allah subhanahu wa ta'ala watabayana lakum ngati kwali kwabanyonnyola dda kaifa faalna him gerti je kwakola bannamwe bali abakulembera olw'obusungu bwe batuteekako twaki banyonyola nti twabatuusa ku bizibu katigamba nti omuntu ayinza okusikira kitaawe nga ddala mu butuufu afudde obulwadde buno obwa siriimu Allah subhanahu wa ta'ala n'amugoya olugoye oluyitibwa
jarurwa manyi tukanu mwana bazati mnyumba kuzi kichimu Allah subhanahu wa ta'ala gamba saku nyumyula mukaddu kuwati gambikiri faji ya famu tuwa muraba ni Allah subhanahu wa ta'ala yiunya wiyari zimbikiri jachita uwariba dochusa uwariba dochusa kusuma yechitabu Allah subhanahu wa ta'ala gamba anti mpangale yubra miyariba dechuka Kubanga tu amaru kunyo nyuan kula gimfa yuri jiafamu. Allah subhanahu wa ta'ala chagamba wa tabayyana lakum. Zati chalice yuri kadaji muli. Kaifa faalna bihim gerti jitwa kurabali bimwadidan bigiri. Wadharabna lakum ulamthal. Yuzetu kakubile bifana nyibiyabu nishikam saburu kwevu uliwa nyeti mizemu. Zoli nchitufu hirandi kamuliri. وقد نكروا نكرهم وعند الله نكرهم وإن كان نكرهم لتجول منه الجبال وقد مكروا مكرهم إيرتباكم وفيشو Baringa basalim kweza wikiruni misano kulaba njubu silambu menikawo Dini ya Allah tegenda mazo wa inda Allahi makruham Tunga atiri Allah subhanahu wa ta'ali nkweza wizu nazma nyiburungi nga na yazi minya minya Bapurani nga minya, bapurani nga minya Wa inkana makruhum ni wankubadengi nkweza wizu zizibali wakula Nitazula minhu jibal Zari tezistogura mwaka tunukumela nga zinye nye soji Obustiramu wiru soji, obustiramu Qur'ani Mubaka wiru soji, nkweza wizibali nga bakula nga baka rukuminya obustiramu Allah basikiri binti, yate nkweza wazi kolanga Ukumela nga basikiri soji, Allah subhanahu wa ta'ala wiyalita nga obustiramu Allah subhanahu wa ta'ala basikiri binti, yajitari tezistoguka Nkweza mukumela nkweza wazikiri soji, zibirega zirusuku kudula wo Allah subhanahu wa ta'ala jini ya jiri tanga maliki kabu ya gama ntibako laka wifuwe okuzikizi kitanga lacha Allah subhanahu wa ta'ala tunga atii Allah ya tiju zandashina kwa ka okusilamu vizimu wa nisibani yate wino kubiranga buja gaziwa wadinga wumukulabu kuku baringa abadaru kumarawo فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام فلا تحسبن الله تمجزانكو Wabatu gizanga kubu mufu ukuru uza antimazima Allah Mukhlifa waadihi rusula Nchachia kwa ukana nenda gano yeji ya raga njisaba waka Nchiwa akubata asa Irabajia kuangula Inna Allah azizun Mazima Allah subhanahu wa ta'ala tawangulwa Zuntiqam Atimu yitizibu wakubu nereza singaba yesa suzaku ya mjenira Allah subhanahu wa ta'ala inayubu nerezi ya manj يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار يوم مجكرونكو تبدل الأرض إنسان ويجندو في تانجيري رنجي تشوكا غير الأرض يريكو كفانا إنسان جولي كورواريرو Wa samawat na wetu chibulu zigenda kubira nga zituka zibemu mbira bujozi manyibemu Nga musule nda lagu agama zigenda kwa tika ya tika zibiri nga zibe tente kange mwenye niziku nkumuka Wa barazulillahi abantu lagende bandiribiri Allah bonna Alwahidin oyomul koharu mkasa kuteka kembira bujota ya gara na inga yasa zewe kubireko وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد وترى المجرمين وغير قرابون ونسينك تلبة تلسل ما سكى الله أنك بمزوك بير أنك بمستبتر ولي الله سبحانه وتعالى Kakuwe chokura vila kwa singo waliyo genzeko mkatali jibatu nde nte Nte mazo kuveira nga insasulibu anga njini ya jibuza jibje kumularo Ujiraba wali ingiri jiba jikuliga Bajirini se kumotoka Eriringi erinya mkwa gara nubuta ya gara Allah tegeza antinabali vila mubariro Bagenda kusunuri la watawal mujirimino Genda kuraba abantu abali abono nyikunsi Ya umaizi nkuruna kurunga tumazo kutuka kurubati Wensi gendo kubanga Allah kwa gendo kutubali la kuchiyama Mukarranina fil asfad Ngabakuli gidwa kunjegere Ngabakuli gidwa kumpingu Basi gitwa usiba Allah liya yokira Nchite wali usiba luwali ula biko Muntu no munga usiba nga Allah wali sibo muntu kuruna kuruwe nkomerero Allah subhanahu wa ta'ala Ngamazo kubati kako Mpingu bali wali batirite Nga uraba Uringi ya kechicha Obana uogenda kusaidi ya mpingu Obogendo kumira mwaba abana wana Saba Allah teke mbantu abali wana tuingi zejana
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار سرابيلهم ngaba bawereddwe engoye zaabwe kubanga tukimanyi bulungi nti abantu singa babeera boonoonyi bayimera engoye ezibalaga ezibawula ku bantu abatali boonoonyi oba wali ogenzeeko ku prizoni mu kkomera yonna ojja kusanga ng'abantu baabe balina yunifoomu gye baabawa naye nga si ya mirembe wabula kayunifoomu akalimu okubeera nga kalimu omuntu okumulaga nti wa wansi era mukozi wa bikolobero si muntu mwesimbu sarabiluhum bagenda kubeera oluvannyuma lw'okubateeka ku mpingu nga bambaziddwa engoye zaabwe babanaanisemu engoye min kataranin naye ng'engoye ezo zeemiima olw'omuliro singa gubeera nga guzikombyeko nga bw'oddira akaveera ne kasobola okwemiima singa akaveera ako oba ekidomola nga kisobola okutonya allah subhanahu wata'ala z'engoye ezo zaagenda okubeera nga yazitegekera abantu b'omuliro z'engoye eziriko okutonyerera singa zibeera zikutteko omuliro watabusha wujuhahum nnar feesi zaabwe zigenda kubikkibwa omuliro omuntu singa ali baasuuliddwa muliro nga yenna omulaba ng'alinga akakungulu akagenze mu butto acyamukidde ddala feesi zaabwe zigenda kubeera nga zibunye eba zibuutikiddwa omuliro ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب ليجزي الله كل نفس ورن الله بيرينغا تسرب لمويو ما كسبت يكسن زيرانغا بيقواكو لكن كنسي إن الله سريع الحساب أتي الله مكتوب على عدين لقبا موانغنيو obwongo bwo tebubeeranga buzityowererwa ne bugamba nti tuli babangi tekiritwala obudde bungi allah subhanahu wata'ala ku nsonga ey'okutubala mwangu nnyo era tekigenda kumutwalira budde ngaggo bwe wandibadde olowooza hadha balagun linnaasi kale nno eno qur'ani gye tukuwadde eina okubeera ng'ogyetikka ogituusa eri abantu bategeere kubanga ekijjo omanyi kinyaga bitono ayagala akkirize ayagala agaane walinzaru bihi era basaanye babeere nga beebuulirira nayo babeere nga batiisibwa nayo era nabo babeere nga batya ne qur'ani eno buli ekirimu simuzannyo batiisibwe nayo babeere nga basanyusibwa nayo babeere nga babuulirirwa byonna ebibasanyusa n'ebibatiisa naye waliyunzaru bihi basaanye babeere nga batya n'ebiri mu qur'ani muno bwina ali mu qur'ani muno basaanye okubeera nga beebuulirira naye naddala kubimenya amateeka waliyalamu basaanye bamanye annama huwa ilahun waahidun nti ekituliko tetuliko omulamu omukulu bwe kubeera nti asinzibwa abeera allah omuyekka nga tewali asaanidde kusinzibwa atali allah subhanahu wata'ala allah subhanahu wata'ala agamba waliyazakkaru era basaanye beebuulirire n'ebisomwa mu qur'ani wano ebyabannabbi abaasooka n'ebyaliwo ku mulembe gwa nnabbi naffe abaliwo olwaleero tutaanye tubitunuulye tubeere nga twebuulirira nabyo naye abajja okusobola okubeera nga baganyulwamu waliyazakkara ulul albaad babeere nga beebuulira n'ebintu ebyo abalina amagezi oba otegedde nti allah endagaano zeyalaganyisa ababaka kubataasana kubeera nga bafuna buwanguzi beera ku saidi eyo eriko allah subhanahu wata'ala egy'okwesiima kubanga yoyowokuwangula naye bw'obanga otegedde ebyo byonna nga bwe bizze byogerwa okuva ku shaitaani bwegenda okwegaana abantu kulunaku lw'enkomerero twalibadde ng'ebintu obyetegula bukyali n'obeera nga okwata ekkuba ettuufu nasalu llaha assalamata walafiyata allahuma rzukna rizkan halalan tayiban mubarakan fihi allahuma najjina min annar ونسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم اغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغارا وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم